azogera kochi era natutegeezeza nti bambi copyright tuzaagala naye netwebuuza oluusi ne muvi zemwogerera teziba mateeka osanga muvi y'omuntu tomanyi ki ogigjeyo otaddemu maloboozi so what kind of a copyright do you need gavumenti ejja kuba ebayamba etya ku nsonga ezo twagadde abalabi ba firimu tukimanyi mubeerako Jenny Sparks ayagala nnyo movies so babategeeze bajja kuba bakikola batya in case copyright webeze tebagobe bavijje bano ate mulimu abantu munnange Ivan nga ye muvi etali njogerera gamba anze ebyo sibiraba lwaki tatugamba mbu simanyi luzungu wabula agamba munnange ze ebyemuvi ebyo biba tebinyumira so fa bavijje bamwe katubasabire katulye ku ndowooza yavijje mu ku nsonga ya copyright yabavijje mu entertainment industry era gundi bigiremye nganze kati nga vijje ate ffe tebatufuddeeko nnyo yadde nga ffe tugwa naffe mu batist kuba tulina kye tuyiiya ogenda n'otunuulira omulembe gwa bavijje ab'edda wotunuulira leero bavijje abakadde ab'edda n'aboolwaleero ate ab'edda banyigirizibwa nnyo osanga vijje ng'ayogeredde firimu emyaka 3 mweji tulina naba myaka 2 ali mu kwogerera firimu naye nga mazima akyakeera ku makya ng'alowooza okutunda firimu ey'13 musajja mukulu akuza akaddiye abamu balina abaana balina famire ennene naye nga akasente tekavaayo kwegamba gavumenti eno kyeyasooka okukola obubi mu entertainment industry yaffe kakati naffe nga bavijje twandibaddeko ne copyright ku ddoboozi lyaffe naye oyinza okwogerera firimu n'osanga omuntu ng'agitunda osanga omuntu ng'agitunda nga gwe tewategedde engeri gye yagifunyeemu gwe zo tozirina mu nsawo tosobola mukwatako akugamba nabbi enzibe lwaki gwe olowooza nti temuyambiddwa nnyo ate nga bwe tulaba nti neteeka bwe liba lizze lijja kukwata mmwe erya copyright okwogerera firimu waliwo zoogerera nga si zaffe kakati gwe ky'oyagala okugamba nti gavumenti olw'okuba etulese ne tukola emirimu emibbe ne tukola payirase nti eba etuyambye ky'oyagala okulambulula si we kiri kakati mwaka gwa 2016 tulina ekibiina kye twakwatagana nakyo kye bayita avide nga kireetera ddala firimu eziri mu mateeka ne firimu eri mu mateeka egendamu akasente akawera firimu emu oyinza okwekanga ng'ogimaliddemu $500 okitegeera kakati w'ogireeta eno katale w'obanga gwe vijje kitegeeza buli omu master alina okugigula ewataka wansi wa 5,000 buli layibulale zino distribution ennene ezigabanya buli omu aba alina okugigula kasiddi kamu esente zitaka wansi wa 5,000 okitegeera twakigezaako kikola ffe benyi twaleetako firimu bagita bachala ng'eri mu mateeka amatuufu naye neegaana okukola sente zaayo olw'ensonga nti togenda kuleeta mirimu mituufu ate nga ku katale waliwo ababba gw'oleeta emituufu nga n'ababba weebali ate mwenna mwenna nga mutunda sente zeezimu obviyasi omuntu agenda gaana okugula 5,000 agule ey'olukumi kubanga ye mwanguyira naye singa copyright gavumenti yali egitaddemu naffe wanene amaanyi tuba tusobola okuleeta sineema ddala nga ziri mu mateeka neetuyambako mu enforcement ya copyright ne tuba nga tulwanyisa bano abaleeta emirimu emibbe egitali makubo matuufu ne gavumenti ebalekawo lwa nsonga so gavumenti sigenda kugamba nti nennyambi singa etteeka lya copyright lyenforcingibwa abantu bagenda kugula firimu entuufu nammwe mwogerera entuufu nga twogerera entuufu ebya ddala firimu gye ziri bazitunda ate aba sinemas temubalaba temugenda ne muziraba gwolowooza baziteekamu sente mmeka ennyo kakati ekyomunayuganda okuzannya firimu ye neeremesebwa ey'omuzungu okutunda era naawe okiraba nti standard y'omuzungu eriko wagguluko wabula abannayuganda kati nga nze nyinza okuba nagaana okwogerera firimu ez'oluganda kubanga era ziba mu luganda zitegeera ziba mu luganda ate kyakulala nti abazannyi ba firimu banene abawana ab'e Uganda tebamanyi marketing nti firimu y'omunayuganda tesobola kujjayo sente mangu nnyo muntu kusobola sasula dduuka lya 2,000,000 gy'apangisa ey'omuzungu yesobola okikola bannayuganda bagenze bayigaayiga kati sibajerega naye bazannyeko ko ne mu luzungu kuba bayize kati bayivu bantu bayivu bazannyemuko ne mu luzungu nze banaazannyeza oluzungu ne bazireeta ewange nja zoogerera Okay ndowooza munnange abazannyi ba firimu muwulidde mwogere ku luzungu bazoogerere naye era munnange bavijje n'ennimi zaffe eza bulijjo era tujazimaintaini nga temufaayo ate ku nsonga zezimu